bajeba wereze fefena fena yinsonga rachi tutuka ntulonda bachi abakebezi yinsonga rachi abayimbi bajjane babera urakwa bote balondebwa weronda wekango simi naye ati nalisho tukitwala nti Katonda yakulonda awo kulokusa nerugamba kale aboluganda mulonde mumwe abantu mumwe abasimbibwa musanvu abajjudde omwoyo mutukuvu n'amagezi betunaateekako betunaateekateeka ku mulimu guno naye ffe tunanyiikiranga mu kusaba n'okuweereza ekigambo omuntu bw'ayagala obulabirizi yeegomba omulimu omulungi kale omulabirizi kimugwanira obutabanga kukunenyezebwa obutabanga kukunenyezebwa olimu kubeera kugamba na misango gikulondola mingi waliwo ensonga lwaki ekikyogerebwa waleme kubeerawo kunenyezebwa okungi abeerenga musajja wa mukazi omu tetwagala haji nga mukristaayo aleme abeere musajja wa mukazi omu atatamiira kikulu nnyo mu bakebezi wano batera okutuma kati wojja ng'otamidde simanyi bw'ofaanana eri mabega osanga sente bazisiba mutwala omutwala bagambe bannange tugenda kusiba mutwala omutwala nga gosiba kakaaga yensonga laki bagambye nga tatamiira nga mwegendereza mukwata mpola ayaniriza abagenyi ndowooza egimu ku mirimu gy'abakebezi emikulu tugenderera kwaniriza bambi jangu otuuleku okwana bannange twesindikemu wano kwegamba nga n'ebigambo birungi kubanga akolera mu bantu awo nanano gwagenda okulonda omuntu bino byonna byonna ebintu ebimu tuyinza obutabirabirawo naye lwansonga ebimu biyinza obubeera munda muntu naye ze zimu ku nsonga lwaki ebintu ebimu ebiyita ebinakola basooka ne babisabira ese enjawo nabyo bimukono gwe bano abayimbi nno bajjamu babamalako ekintu mukyala kimba